Okuziika abadde omulamuzi wa kkooti ensukkulumu Stella Arach Amoko okubadde kusuubirwa okubaayo enkya ku Lwokutaano kwongezeddwayo. Okusinza ku mwogezi w'essiga eddamuzi James Kalemani, kwongezeddwayo olw'ensonga eziteebereke zibasusseeko era olunaku omugenzi Arach lw'anaaziikibwa lujja kutegeezebwa eggwanga. Kino kivudde ku butakkaanya mu famire ku w'omugenzi w'alina okuziikibwa nga bba Ambassador James Amoko agamba nti mukyala we waakuziikibwa Adjumani. Gyasibuka ate famire y'omulamuzi egamba nti omugenzi yalaama kumuziika kumpi ne kitaawe Nebbi. Okuziika kubadde kwa nkya olw'okutaano naye wakyaliwo obutakkaanya bwa famirizi, famire gy'azaalibwamu ne famire gye yafumbirwamu okulaba weewe bagenda okumugalamiza. Kati ekyo kireetedde okwongezaayo okuziika okutuuka famire eweze n'abanga zikaanya awanaaziikibwa. Olw'embeera eno omubiri gw'omugenzi gwasuziddwa ku palamenti era nga b'enganda n'emikwano gye baasuze. Ku makya gutwaliddwa mu maka ga A+ Funeral Services gye guba gukuumibwa okutuusa ng'enjuyi zonna zituuse ku nzikiriziganya. Omubaka omukyalo wa Terego District Rose Biga ategeeza ng'omugenzi bw'abadde omuntu omulungi era atazzikawo. Kyokka alaze ennaku olw'enkaayana ezigenda mu maaso n'ategeeza nga bwe saana okuwakadde zijja kutereera. I want to say let relatives stay calm, both parties stay calm, come to their consciousness that what they are doing is not going to help anyone but disturb the soul of my dear sister. Kyokka n'abakulira ebyobuwangwa baagala bamweziikire nti kuba abadde mu mbejja ng'alina okukolebwako emikolo naye nga tebalina buzibu bwonna singa abaana babeera batute nnyaabwe okumuziika. Ensonda zitegeezezza nti Arach alese abaana basatu be yasooka okuzaala mu bufumbo bwe bwasooka oluvannyuma n'akwatagana na Ambassador Amoko wabula teyamuzaala mu mwana y'ensonga lwaki yalaama okumuziika ewa kitaawe. Kati Bamulekwa Arach abasatu n'ab'oluganda babiri bakuye gavumenti na Ambassador Amoko mu mbuga nga baagala kkooti esazeemu okuziika nnyaabwe ku kyalaala mu ggombolola y'e Pacala mu disitulikiti ya Adjumani ng'ekirango ekyasooka bwe kyalaga. Abaddukidde mu kkooti ya Makema Kindye kuliko Annette Yosa, Komakeche Emmanuel, Amonjaki ne Christine Anyoko nga bawakanya ekya Ambassador Amoko okuweebwa omulambo guziikibwe mu Adjumani. Bano era basabye bakkirizibwa okuweebwa transport n'ebinaakola mu kuziika byonna gavumenti bwe yabadde etegese bamuziike ku bijja bya bajjajjaabo ebisangibwa mu Jjuba Village ku kyalo Jakiya mu disitulikiti y'e Nebbi nga bagoberera amateeka agafuga ebyobuwangwa bwabwe. Bagamba nti singa omuntu waabwe anaaziikibwa mu disitulikiti ya Adjumani baagala kkooti ebawa olukusa olunaamuziikula atwalibwe ku bijja bya bajjajjaabe. Bagamba nti balina amaka ewaabwe Nebbi nnyaabwe ge yazimba nga gye baagala okumuziika. Omulamuzi agenda okwira omusango guno Ketwa Katunguka alagidde gavumenti na Ambassador Idule okussaayo okwozaako kwabwe enkya ku 6:00 ate ku 9:00 omusango gutandika okuwulirwa. Kati abaana ab'omugenzi bagenze mu kkooti tujja kulinda kkooti ky'enaasalawo kye tugenda kuba nga tugoberera. Omulamuzi Arach yafa wiiki ewedde ku Lwomukaaga mu ddwaliro e Nakasero gye yajjanjabibwa endwadde okuli ekibumba ne puleesa. Shamshad Narujja ne Judith Narugwe bakusakidde Green ku Bukedde TV.